je connais à ma colo. Clear.
security clear, mwebali nyumba mwebali ndawa. Temugenda yo. Temugenda yo. Temugenda edi mtu jali. Yes, chief of security. People power. People power. Osene banyabo. Omusajja ono jayo kamera, jayo kamera, jayo kamera. Bayo, bayo, jayo kamera. Osene banyabo. Oh, utalo, ngaruwede. Tuliyamalengule. Oh, utalo, ngaruwede. Tuliyamalengule. Tuli Zimba mu Uganda mpya. Mwebale nyo, people power. Omusajja ono agenda okujja yakoleranga mu kizimbe nga ne bw'otambula n'onoonya otya tewali yadde empeke y'ettaka yakeranga ku TV buli lunaku. Omusajja ono ye ssekamwa wa people power. Ayina obuyinza okwogerera ki people power. Bwe tubeera wano nga yaaliwo yabeera mukama waffe bamuyita honorable Jowero Ssenyonyi agenda okubeera MP wa Nakawa. Kaimba kwenye tenu kaimba nga ndi musanyu ndi musanyu wachi inga tuwete kateka wambala angule nyo nako lwalero tusivye yo emulago mocha linachi nga imba kaimba ako na kaimba ako mkaimba na kaimbi la munako esoka wachi mani imba kaimba ako munako. Wanga muna ferita, tasoko ndekwa mbalanguli. Beate! Tuli bulu njwa nae? Zeche, echinzi za mwa manji chichi nonti, Rita genzo tufa ako. Na ine tofali. And then by the way, yata deko people power. Uyu joe mbade mulaba nyonga, nawa vya kula. Nukwe kangamu tu seira Rita Jari. Kenza lua Rita Jari. Rita, nasembo kukina na ye wike wende mlobu sato. Yali wakumchaza kwa watu kame bada ina program jako la kulujuliro online TV. Ngachaza avantu. So yali wakumchaza wike wende. Nete chaso kanga. Tukansa kanya chino na chidi. Netu kanyana Rita nti wakumchaza wike lo mlobu sato. Okose nja. Chana kunyota atituli wanotu kungu bagina Rita. Nze njakuwa musanyufu era ne Rita nsubira njakuwa musanyufu otufumayo ba Rita abalala abawerera ddala nga bangi nga balina lo Rita jalina ze Rita nasobola okumula ne ngamba nate kati bano basirekwi bana abisobola kweri ng'otunulira Rita n'ogamba naye ng'ogenda omustadinga n'olaba byakola byakwasaganya byatereeza n'ogamba kyekyo ddala twetagirayo ddala ba Rita abawerera ddala. Rita somozeza nyo. Fingaba fubuka. Rita somozeza abachara. Abachara utelo kutie bintu bino bintu etabamu. Ate muna inabaza denja. Kita kuisa akakisa kano. Tuteleze muko. Mbaza de mmanyo tisa tisa abana. Ebibia people power. Jembigenda mu. Simanya wali akavyo. Baja bakuba. Baja kula vichi. Ana abaza de mwino tegera. Chino chetuliko. Chakeza huu kununula kwanga. Kwanga kwanga kwenye itele. Fena fena wa mtu ganyuru wa amu. Omizade na yagi ya ino chimanya. Tipaja mtu wale kawembe. Rudo, ichirudo hospital. Baja mtu wale mulago. Ngati wali nakaradia mbuku lako. Omizade ino chimanya. Habana bazade. Baja kena masomilo ga UPE. Asomila wansi wa miti. Kuma kwetonya. Tiwali kusoma. Abazade ba ino chimanya na bo. Mti evye kula vye mili. Habana bazade. Nibaba uwelela. Nibagende makeleleo na uwa walala. Ndikuinde bazifuna, netu wali milimu. Mana ya bazade, abadi wanu, na wa tulaba kutifi na wa, tulekina okumala mwa abana amani. Kuwanga Rita chaba deko, ze Rita, umanji mikupa wabagi na lewa gamba, wabayaye, kaina mulamwa, nachi, nachi, nye mwolaba,
abana nga ruita abatu bademu mwala wa mpisa wagonje bua na yenga taina lo zeje chisinzo kumusa nyusa kubantu nga ruita okubera ne lo kubera no malirifu iranze chisinzo kujiga kuruita asaba vuka banange tuchimuyige ko abademu wala aina famila aina abana be ninga malirifu ayaga kula banchuka chuka mkuanga lia tulino ruita tufunde konjo ila tusasira famile chitalonyo njini dala mtuzo kusasira okuvewa mkule meze wafe ono kuchakula jiseta mkobi wai kada unenyo gira na ye tuwade biji na betuku asaka nyamu tuwafunde mkoti katifene tusonga watu gamba hizo kwa chali muna muna china china gamba kale mumgendeyo atina agenda naluma wakuteyo manafi abalala kumi ila nekakano asirikali nubawa kute ama UPDF itunduye mbu yao yani kakano achangiza ako kuteka wembira ne baloya bafe okulaba nti banafe tebasula mukadukulu tasobodde kujja naye kakasiza nti mu bulingeri onabazadde obana sala wonti tugenda kuziika Ruita ono kuchagulanya agenda tuuka yo echa tusaba banafe abapolisi nkiwanti bakyaliwo wa kubanga fe batuzoganyiza nnyo twabadde tukanyiza ne famire nti okuvemula ku kumbochare omulambo gwa Ruita tujja genda ku ofisi za feka mocha kubanga waliyo banne timu kyagula nyina abalala okumukungubagirako okumukubeeri sevanyuma tusabemuko ne polisi ate yune tulaga nti febwetumegana okuluma tujja kuluma nenze nesoma ekipapula kya polisi ekiwandiiko kyebafulumiza nga banyonyola ku kufa kwa Ruita ekipapula ekyo kituli nengamba era nze atetegeera oba eyakiwandiise ekiwandiiko ekyo nga kigamba nti kubanga munne abaabaddewo fe abatutegeezezza nga biki ebyagenze mumaaso emmotoka ya poliisi yabakobye nga bali ku bodaboda era kubakoona n'ebibaddewo n'ebirala naye ate ekiwandiiko kya poliisi kyo kibadde kigamba nti Ruita yabadde ku bodaboda ne munne nga abapoliisi bali mumaaso nti ate Ruita ne munne be babadde bagoba poliisi nengamba naye bano abadaawa kikibalo kati tutegeera kikinaye tikati Ruita abadde abagoba nti agenda basi bagenda kukola atya bano abapoliisi mugenda ne mutunyigiriza ennyo kiwanti muwulira nzikiriza nti ng'abavubuka tulina okubeera ne discipline ekyo kiri important nnyo naye ate munaye kankubuulire nti ennyindo bw'oginyigiriza egy'omusaayi bana ennyindo baginyize n'omusaayi guze era kati we tutuuse kubanga fe tuzenga tugamba tujagezaako mu buli ngeri tukonera amateeka bino bya consultations nga tugamba poliisi tujja giwandiikira ne batuzunza left right and center tugamba kale kyebanagamba kale tugezeeko mu buli ngeri naye kati tutuuse ne tugamba neesokoleke amateeka ge tugezaako okugondera ate bo bali bakola fujjo amateeka bagaa ate galina mulamwa tugasse ku bbali tukole bye twagala ekyo bakivuddeko kati n'okututta batandikidde ddala baze nga batta bannaffe naye kati balaga nti ndowooza kigenda kuba kya bulijjo bannaabe bavubuka bannange jja bategeeza nti kati we tutuuse tulina kutandika kutaasa bulamu bwaffe nti mu buli ngeri era nga munnaffe onowoozaake bw'agambye nti bano bagaayi bwe tunaasirika bwe tuti bajja tutanga nsenene bagambe nti ono akuba nyokerere agenda kuya bibobawa tumulaba kusigaye vunakinaki nga bafuna engeri gye bamukwasaganyamuko bannaabe bwe tuteerwanako bavubuka bannange tugenda kugwerera ffenna tuli wano tuli mu kunyolwa kubanga munnaffe Ruita engule yeetajambadde naye tulina kukola butaweera okulaba nti gwe naawe nange twambala eno engule buli ngeri tekigenda kuba kyangu bajja tunyigiriza bajja tusiba emigo bajja gitukuba naye tujja balaga nti mumanyi kyetuliko tukikkiririzaamu tuli bavumu ate neero tumulina ate nga bayireyo kambabuulire nenga n'amateeka go ge bagezaako okumenya amateeka gatukkiriza bw'osoma ssemateeka yaffe Article 3 egamba nti mwenga bannansi tulina kwerwanako okulaba nti oli bwagezaako okuyungayuya ssemateeka yaffe ogezaako tusaanyawo bano ekyo tulina kwetaasa tulina kwerwanako kubanga kye bakoze Ruita naffe bajja kujja okwagala okitukola tulina kwerwanako mu buli ngeri mpulidde eyo nti wali akadongo eyo bakayitaani abadde mubenzi ng'alina abayaye batambula nabo nga bakuba abaana emiko waliwo abanaze ebisago bye batuuseeko abasalaasala nga bakubaakuba naye mwe mulowooza nti emibiri egyamu ekyo gyakyuma oba ki
kakati chetu gendo kula tujambala wulama no abageza mwana mujemu msumari wa sipapo huku no msumari wa kufatewa no nji yejimu kubayaye ono simanya sipapo kwa wadatambula na juka moku baba na wale wabanda zebi sako ywa tuseko tibana bayaye baba dina ko nika chino sipapa ye asura kumazi obali wano uganda lafi mana ywa chito kiliza bayaye gamano tubo lake fujo na Uganda mututeleta asemu huli ingeri maja tufumita gama na ubakula utusala asala maja na tuta tuinakula butawela kubanga sema teka etu wovu funa anjizi wovu tutukama timugeze yiko mkuleti etu wovu funa anjizi wovu ukulama tutueta asa gama nansi ukulama tula nina sema teka ya fe oliwa ageza ako na gama njaa lewa mkumate ni polisi ya kule fujo sema teka sijaji wa chitiwa we nange ngaba nansi semateka kawaira ko kusatu kaka mbancho omuntu oyo tuina okumuntu anyisa mu bulingeri kubanga abenya mateka abenya ose mateka ya fe wenda bikola ngane police labanga tatwayo tukwata mukula labanga sase muwe ngane police amire check my 1 2 3 Mwaza kademi sinalubata niso jiki yako Mwanyi batu kanga kate mwenye kola konsa Mwuliene mabega Mwuliene mabega wafu Check 1 2 Amanda DJ wenzo tuwa yu microphone indala Mwachigana Zendi mwogezi soro kukela ne mwulida Check 1 2 3 4 check. Microphone eganye kamalize mwenti. Ndawe mbadde mbagamba. Nti muli mubulinge lifenga bana Uganda fenga bana Nancy. Tukole ekisoboka kyonna okulabanga tutasegwanga lya tulino kubanga okusokera ddala bali bene bali malawo. Bana bayaye bajja kola zi budget eno yakola weti eno yakuta nzige eno yakola weti. Sande ezizo gwo muwa musoro. We avuga boda boda no bona bona kofunye yoko ne bagamba tuwa kwezo atene bazituwala ne bazikozesa obuvi kate bakomye kwecho badani sera tutulukunya no kututa ne balaga ndi bajja tuka ebazi wafuru kupiga ne kuchamani ebigambo byange bijja komao family yo mugenzi tubasasira nyo Rita umula mirembe omukama wakume Passez-moi, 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 passez-moi,